Vamos a la Teresa y Uganda, media basaba mutambuze message obunkenke bw'amaanyi nnyo abayi amagye gakute ku manduso bali buli kasonda so ekyo kyekiriwo obudde bwono tubadde tuli ku mugga gwe bayita Sizibwa awagumanyi wano ng'oyingira Kayunga era gwe mugga era nga gwe mugga ne Kabaka bwe yagaanibwa okugenda e Bugerere so bwe kiri embeera bwetyo bweri ya bunkenke ddala abasajja bali buli kasonda embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula abasinga bali muleeya abasinga bekwese mu bitoogo so police ekyayiira ddala zikyayiika so obunkenke bwebwo buliwo embeera yeyeriwo gwe muganda tubadde tulina okubeera ate epalisa jukira nti yesterday twagenze enaggulu ku head office oba headquarters za Uganda police ne tubakwasa ekiwandiiko ekitukkiriza okuba nga tweyongerayo so president ye wali gwe omulungi ali naffe ku Sama Uganda Media embeera bwetyo bweri mu kuba ate nga etambula baganda bange basibo ne banyabo tetumanyi kikiddako tetumanyi kikyebabala so katonda atusasire nga heavy deployment eyo gyolengera His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine yoyo naye waali okubanga atabuuza mbeera ki omusajja atambudde bulungi talina abantu mumuganye okuyitawo abadde atambudde mirembe naawe yuluku Let us be. Umuntu omu ne muyiwa ezo zonna amangu. That's our person. Bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula baganda bange basibo ne banyabo tuli mu kuva aside zeno tebatuganye okweta tukira tubadde tugenda lira ne batugaana okubanga tugenda batusaliddeko ku mugase Sizibwa we batusaliddeko so kati abantu abali mukuŋŋaana eno mukubo bafuba nnyo okulaba nga batukwatira gaasi omuyitirivu bafuba nnyo okulaba nga batukwatira gaasi omuyitirivu so bwekityo bwe kiri bwetyo embeera bweri tebaagala muntu yenna kumulaba ng'ayimiridde ku kkubo olwa pulezidenti baagala kiraba tebaagala kukiraba ekyo bakitya nnyo baagala nnyo abeere nga bali ng'atambula ng'alina abantu babiri ekitayinza ssoboka kubanga gano maanyi g'abantu temuyinza kujyawo maanyi g'abantu temuyinza kustopinga maanyi g'abantu temuyinza stopinga maanyi ga katonda ekyo tukibagamba eitha oba mwagala okiwulira oba temwagala kirina okubeerawo ono pulezidenti wa bannayuganda eyalondebwa bannayuganda bwemuli baddembe eitha okiwulira oba oganda okiwulira so batembeera bweri Sama Uganda gwe mukutu kwe nsinzira okubanga nkuweereza so kati agasibukalabyawo kadde k'amaanyi ate nga bamulina muki so batwetegekedde ne bagatukolako buli kika kya bulumbaganyi buli kika kya bulabe naafe tetubalinako mutawaana munnaaye fe tetubalinako muse baganda bafe ba polisi gye tujja oyo musajja alwanirira mmwe kubanga alina ate yakola dda agenza okuca mu bino nga yakola dda sente azina buli bulamu obulungi abuyina era nzisasire munnayuganda mutakonamu acemape acemaka acema pena nyonete cinakobema pya mwacyagulanye acana akena acukunamape atena acungona mucimaca wate akena kwa solote
mukitegede bulungi. Thank you so much. Abana be Kabale, ogweniwe president wa Uganda. Museveni akibakaruka bana Uganda. Akibakaru niyo shonga bwenshi na itabantu. Kubano mwibi na okoma bantu. Abana be Buganda, kumane chokola lesibagamba. Abana be Chicha, baba ogweni ngobi. Baba Musa adoyo waide mumugemeku. Emoto kama mchilaba, mchigemeku. Baba, oyu Musa adawa amwe. Yese mako mire. Mamu ita chagulanyi. Yenze sama Uganda, okumanga mbaweleza. Pote mbele mwere. Auli ya chagulanyi manyatonte geira. Bine batagala kulaba. Isani Uganda tucha. Eastern Uganda we are coming. Well to Emeda Bwede. Omukutu oli kusama Uganda. Kuli official ya kuru nanaga sama mbelamu maso. Owe enzi chichigenda maso. Nange chengkula waganda bange. Timu sama Uganda kwa WhatsApp matumendeko nyo. Abana ba kuima mwenamba tumendeko. Abana ba babela kuime yu. Banga mwenye imo government. Abana ba kuima matumendeko nyo mwena. Mwebale nyo abana ba imo bagala nyo rusi mwogele ne mufoku mula mwana rusi ne mwole jenso ngeze kwanga. Thank you so much. Wale ba Mr. Righty. Wale abana baji. Tela Beats. Thank you so much bambi. Sama Uganda room. Bagala nyo kusaini sile yoku imo. Mwebale nyo mwole lidera. Mwe tu embeda mwere. Embeda mwere. Mwere. Omukoto bagweta sama Uganda. Abasilamu bafulume muzikiti assalamu alaykum Allahu akbar. Abasilamu bafulume muzikiti bamwera bila kuenda kuenda chuma. Eh hey, president bamusazeeko bamuganya okuyingira Paris. Fevetu bagamba Museveni bobo mulowoleza mubiri ebyamagezi ebyamagezi nyenyenyenyo yotaliyo. Museveni wongo no musinga mubalire mubine ebyekisiru. Kuba kuta kusiba, kukuba masasi, kugaba butwa, kulumia bwavu, awe wali emizanyo je woka. Woka. Kati abasajja ayiya abampi n'abawanvu. Alinako ne tanka. Na yenga bazze kuyimiriza akute smartphone. Gozanyanga ne smartphone gwe. Bazze kuyimiriza azze akute smartphone. Takute mundu takute wadde chiboko. Hey, bamo gamba togena na smartphone yo Parisa. Wotukira ne smartphone Parisa ensi. Government ya feyika. Kati gwanda mining up smartphone. Laba nonono. Abagenda okoze sa smartphone yo bulungi. Eno generation. Bagenda kufunamu. Echo nchikubulira. Yensonga lwaki Museveni na yasa sulaba kute smartphone. Bagezeko bateke teke wembeira. Zile mundu tezina mugasuguli yao. Kubanga katisawa zino. Chagulanye shogamba jagenda agenda kutabantu. Anseri inti neda. Chagulanye jagenda agenda kubabantu. Anseri inti neda. Lwaki bayiwama je. Okutuka kwecho kuline bimotoka bya tanka. Okumusiba okumugano genda yo. Uli akusanga ku smartphone yo na gamba gwe mwe muli amuoganira ku simu ne muteka ko budata chagula nyama je gonna ge bataddeko abakute mundu eziliko ne ziwakadala zine ziliko obusepichi waliwo ne ziliko zino bazita batya eziliko enjegere zimajegere zonna zivuddeyo ziyimiriza wa smartphone ozanyanga gwe luno lutala abagendo lutegera terugena balumya mwitwe naye fa abalumanyi. Eh hey, president bamusazeeko bamuganya okuyingira Paris. Fevetu bagamba Museveni bobo mulowoleza mubiri ebyamagezi ebyamagezi nyenyenyenyo yotaliyo. Museveni wongo no musinga mubalire mubine ebyekisiru. Kuba kuta kusiba kukuba masasi kugaba butwa kulumia bwavu awe wali emizanyo je woka. Woka. Kati abasajja ayiya abampi n'abawanvu. Alinako ne tanka. Na yenga bazze kuyimiriza akute smartphone. Gozanyanga ne smartphone gwe. Bazze kuyimiriza azze akute smartphone. Takute mundu takute wadde chiboko. Hey, bamugamba togena na smartphone yo Parisa.
Wotukira ne smartphone parisa ensi government ya feyika kati gwanda mining up smartphone laba nonono abagenda okoze sa smartphone obulungi eno generation bagenda kufunamu. Echo nchikubulira yensonga lwaki mu 7 na yasa sulaba ku te smartphone bagezeeko bateketeke wembera zili muntu tezina mugasuguli yao kubanga kati sawa zino chagulanye chogamba jagenda agenda kutta bantu anseri internet chagulanye jagenda agenda kubba bantu anseri internet lwaki bayiwa amaje okutuka kwecho kuline bimotoka bya tanka okumusiba okumugano genda yo uli akusanga ku smartphone yo nagamba gwe mwe muli awumuwoganira ku simu ne muteka ko budata budata chagulanya amajego nage bataddeko abakutte mundu eziliko neziwakadala zine eziliko obusepichi waliwo neziliko zino baziyita batya eziliko enjegere zimajegere zona zona zivuddeyo ziyimiriza wa smartphone ozanyanga gwe luno lutala abagendo lutegera abagendo lutegera terugena balumya mwitwe naye fa balumanyi. Hehehehe.